chamwina kumanya te unakurejo is one of my best days. Nasanyuse nnyo ni wankubadde nti natuuse ku kisaawe bambi ne sifuna kye nabadde njagala nabadde obadde muli mukyala omweru ajja naye oluvannyuma ne nsirikira ne ngamba naye ono akyali mweru ono ono akyali mweru weeks bbiri zamaze ku deportation ya kizigo kikyaliwo naye ne ngamba kanjira nnindako nga buli mukyala omweru ajja ate abasumaali nga balina engeri gye bamufaananamu abo abasumaali abagubyegubye mukaabo nga siberu nyabo nga ngambo bayeye nenda bo mchala ina nakozi ne mutomera ne ngambo bayeye waliwo omwalu nale yaze nga ino govina nga don yono tatera kuleka mtu wabweru naye nga twavuddeyo bulungi ku kisaawe gye twabadde gye twafunye buzibu bwonna era twakomyewo bulungi soka naye just kyenyagala okubajjukiza nti nze siri awa don asia sisula awa don asia tewali nsonga lwaki doni yali anvuma tewali nsonga rashi yali ankola kama ulira agakale bule kati wengena nange ku police ne mugulako omusango mu ba Team Don Asia mugena kungamba chi wabula mumanyira bakwano naye nga ate mwegenderezanga nnyo omuntu ayogera nga aseka tatera kuba mwangu and the reason as to why rashi nabadde njagala nnyo okulaba ku muntu eyanvu maafana na ati addala iyo kala jali mujali mubyo nabadde njagala okubimanya of course so nabadde nnina okukikola era nabadde njagala nnyo era paka nakati nkyayagala mpulira njagala nnyo ndabe ku muntu eyanvu marachi yali anvu marachi yali ansalake ebigambo fetwe constructing idde mu bulumi kangubulire nze nabe nange Dubai abantu ababeerake Dubai mummanyi abana bampitanga fala ransonga nti nali sikola chi senyigina mu mizanyo za nyondo zanga balaba nganze ndi mulungi nina buli kimu banda bandozo oba balaba ndozanga okitegeera ate netadde mu company nkola bagise company ya rahisi mu bimanyi ebyange so binji okutuuka okufuuka nga kyenfuuse sobo January nnya ku linnya lyange like as if nti gwoli Katonda tebakwogerako olw'okuba nagenze ku kisaawe mbuno ndabe ku muntu eyanvu mamuze ku peji yange mmwe ba Team Don Asia muli mukunvumira ku peji yange munoonya ki wano simanyi kiki kye munoonya wano mugende eri ku TikTok kubanga gye mubironginga okitegeera mukomentinga ku video ze ziri eyo so bwe ntunuulira obulumi bwe nayitamu okubeera nti nno naawe otuusa okuntegeera nti nze Kigozi ne bwe sisobola kunnyonnyola ate nga I am self-made ne making nze okitegeera kumwena tekuliika making nze ne making nze munfollowing nze I'm very appreciative naye ebadde effort yange singa nange naguma ne singa nengamba kankite nange mwali badde saa ino temumanyi mwali badde temusobola kunvuma naye naguma ng'omuntu nengamba no I have to make this thing stand so kati omuntu nga Don Asia for example bwajja natandika okunvuma n'okwagala okukakanya brand yange wansi gwe bw'obeera ggwe nga gwe bavuma mwena mwakiraba sinze soso okuvumibwa naye buli muntu a reactinga in a different way ku ngeri gy'abeera asazeewo okureactingamu so this is my way of reacting guys sijja kujja ku live mbuna ate nange exchanging ebigambo ne Don Asia no I won't do that naye natuse mukiseera whereby ntinabadde njagala ndabeko ko ku muntu eyanvu maafaana n'atya ng'akomawo okuva ku kisaawe cause really yanvuma yandifemi nga yamalamu ekitiibwa so for the people who come to my page ne mitandika okunvuma about Don Asia nze siri awa Don Asia nze ndya waffe okitegeera ndya waffe nsula waffe sisula wa ba Don Asia so mukama wammwe mumubuulirire nga temunaba kumbuulirira lekeraawo walampa abantu cause nze si walampa muntu n'omu wano ku social media nabadde njagala mutuukeko mulabeko omuntu eyanvuma bw'afaanana n'okusinziira ebigambo byeyanvuma omuntu gwe baali bavumyeko ng'oli mu limelight you know what exactly I mean nze si walampa bantu ate sivuma bantu kyakubiri temugenda kunemesa ku expressing a feelings zange in a way that I want mwanvumye omutima omubi mwayogedde buli kimu kye mwabadde mwagala which is okay naye nga I'm entitled to my own actions and opinions okitegeera abanvuma bakwano temulina kivumo kipya kye mugenda kunvuma nze banvuma avuma dda okitegeera nze banvuma avuma dda nekiyanjagala okubajjukiza nti nze siri awa ba Don Asia so I have nothing to lose bwaba yanvuma nga this is the time for me to express my feelings dear toyina ngeri gy'osobola kunkomya okitegeera Don Asia mbe yali ayambye nze tanyambangako Don Asia nze siri awaabwe ndi awaffe okitegeera sinywa waabwe toyize enkozesa ziri waffe so bakwano naye
mukirize ngeri jena expresses them feelings zange was really expensive. Kuba omuntu wovugira mafuta nove Kampala josula n'ogenda paka Ntebe airport. Ogenda olabe ku muntu eyakuvuma okitegeera. Bangi nnyo temukisobola. Sente zammwe muzirya musumbusa, emotoka zammwe ne muzigira ki? Ne muzi parkinga, ne muzikwanamu abakazi emotoka zammwe ne muzi parkinga. So, much respecting nti engeri jena agenze okulaba Team Don Asia yabadde ya bay. Namutaddemu. However, nti saamulabye naye era luli bolu ndi mulaba. Kubanda badde njagala ntuukeko ndabeko omuntu eyanvuma afaanana atya, afaanana atya era lwaki nsonga ki lwaki yanvuma, lwaki yanvuma really. Nze omuntu abeerano ku social media, sina muntu yenna gwe nali nvumye, sina muntu gwe nali nkoledde video nti no bane muvuma. Naye kati gw'ovumye abantu bangi, nanga Kigozi wa watu ntwaliramu like seriously, nah, it's not working that way. Mubeerenga mukyembracinga mu mirembe, temuleetawo nsasage, kiberenge kipye nnyo Hadija yagenze kugundi. Kuchiku airport yo kuchima Don Asia ya mucha embracing chibatule mumu mirembo chitegera inti nagenze ndabe kumukama wa mwe abana be Saudi ndabe kumukama wa mwavuma abantu kuzi nagenzo mwuku wa abantu beyavuma na njogera kama ulilaga kalibule. So mucha embracing ate mbiteka mu had feelings zi ate mutandiso kumvu ma mutandiso mutandiso kungambanga busimanyanga bichi Temulina kivumo kyemusobola kunvuma kyebatanvuma ngako bakwano tekiriyo so bwoba onvuma vuma naye ng'okimanyi nti omutima gwakaluba.